far from IUEA because Kamocha was much nearer to my workplace, Firebase, which used to be here. I also did a short course in leadership for 21st century at Harvard. I'm currently enrolled at the Southern New Hampshire University for further studies. I've had to put both my studies at Cavendish and SNHU on a halt, on account of my busy schedule and the ongoing persecution. But God willing and time permitting, I hope to complete those courses at the right time. By this time, I'm sure that the question on everybody's mind is why I was always moving from one school to another. Well, I have told this story many times, but let me repeat it right here, that my life was a hustle. Yes. My life was ghetto life. My life was a struggle. And I'm not ashamed of that. That is what made me the man I am today. My father had more than 30 biological children and many other dependents. And this put a lot of pressure on his finances. Actually, apart from the fact that my father considered me very brilliant, one of the reasons why he was desperate to see me skip classes and finish school was to avoid the cost of school fees. That is why it was good for him financially when I skipped classes. My mother too, in my formative years, was not doing so well, and yet she had 10 biological children and other dependents to look after, all by herself. So I found that I had to move from school to school because of school fees problems. Some well-to-do Ugandans may not understand this, but I'm sure the poor people, the ghetto people, understand this kind of life. And I'm a real product of ghetto life. I am proud of this history because my greatest motivation is that. And I want to change the lives of these people because I understand their hustle. Finally, ladies and gentlemen, fighting a dictator is no simple task. You lose friends, you are stabbed in the back, you are persecuted, you are prosecuted, you are slandered, you are maligned, you are embarrassed, you are threatened, you are attacked from every corner. And yes, by every Tom, Dick, and Harry. While you are fighting for the oppressed, the dictator uses the oppressed people to oppress you. While you are still dealing with one thing, the regime brings another. While you conclude one battle, the regime is already manufacturing 10 more battles for you. And if you're not careful, you can easily faint and give up. But you must persevere, brothers and sisters. You must keep your focus. You must not lose your head. You must be tough. You must be solid. You must be ghetto. You must know that out there are millions of people that have to look up to you, that you must keep confident. These are the lessons that I've learned from Dr. Chizabesije, from Nelson Mandela, from Malcolm X, from Martin Luther King. And yes, I hope the ghetto people out there are learning lessons from my experience while I'm still alive. Dictators, ladies and gentlemen, have no shame. Their tools too have no shame. My wife and I have been left in so much wonder seeing some of the people who are very close to us, people who we helped so much, and yes, those who helped us, turning around to do unbelievable things against us. We sometimes watch in utter shock some of the people who were previously closest to us saying unbelievable things about us. We have come to learn the kind of person we took on, and yes, we've come to learn the kind of responsibility and duty we took on. But I encourage you, comrades, to brace yourselves for even more heartbreaks. That is the cost of fighting for freedom. But you know we shall win, because we have no option but to win. Now, regarding the Electoral Commission, the Uganda National Examination Board, and other state institutions, I'm aware that several lawyers and public individuals have written asking for information regarding the academic papers of President Museveni, his wife, and several other NRM ministers. You have already taken much longer to respond to their request
than the time you took to release my academic papers. I am challenging you to release them with the same urgency, since you claim to be acting independently and within the law. Ugandans want to be sure if indeed President Museveni has the qualifications that he claims to have, that he was born when he claims to have been born. And yes, they want to be sure if he's really a Ugandan. This is a debate that has taken so many years and it needs to be concluded. And thank you, ladies and gentlemen. Noluzungu, narundu komeza. Now, before I go to Uganda, I want to reassert it that I'm proud to be able to answer the questions why I went to different schools for different terms or different years. And maybe I'll use this opportunity to send out a message to all the people out there, especially the poor, the struggling young men and women who are living in the conditions that I've lived in. Don't be ashamed of yourself. It is okay. It is okay to hustle. Many of you cannot afford school fees. I was driving past Kololo SS, my former school, in exam time, and I saw young boys and girls, the same life that I used to live, exam time, but they are locked outside the gate because they did not pay school fees. It's not that they don't want to school, they wouldn't have gone to stop the gate. Many of us had to jump the fence to go to school. Many of us would go into an exam room an hour later. Many of us missed our favorite exams because we did not pay school fees at the right time. So when I see people laughing at the circumstances under which I personally failed to do some exams or failed to pass other exams, you cannot understand it. It is only who feels it that knows it. This is a message to you, ghetto youth. Don't give up, man. Don't give up. You're facing that, but it's preparing you for the future. It is preparing you for a time like this one. If I didn't go through that, I would not be as hard as I am today. So, take heart. You are doing the right thing. Don't give up. Just make sure you study. Make sure you get that qualification under whatever circumstances. You are going to need it. I've said it before and I say it again, that the world is not looking for a man who can explain why he did not do something. The world is looking for a man that did something, no matter how you did it. So, if you see anybody doubting you, anybody trying to beat you down, point at me as an example. Katika ngende mu Luganda. No get it? Alligator youth, you are the super youth. All the ghetto youth, this one for you. Mwebale nyo basebo ne banyabo anamazo betondera naye njagala okuddamu betondera olw'okubalingisa ebbanga eddene nnyo kweri basebo ne banyabo. Waliwo okutaataganyizibwa kwe tufunye ku makya kwesijagendamu naye mukkiriza okwetonda kwaffe okubalingisa basebo ne banyabo obudde bwammwe kutwalira ddala ng'ekikulu. Era mu mbeera emu muzikirize bategeeze nti oboolyawo sandivuddeyo kwogera ku nsonga eno kuba ffenaffena tumanyi ebino ebiboozi babireese kutaataaganya revolution yaffe nakugezaako kutusala speedi. Naye kubanga era mmanyi nti waliyo bannaffe eyo abayinza okubanga emitima gyabwe kibenyise oba nga beeraliikiridde olw'ebyo ebiyitiŋŋana ebikwatagana ku kusoma kwange n'emyaka gyange. Ensonga lwaki nsazeewo zijye eno ensonga naye ngirambule mu tebeo. Naye okusooka muzikirize mbawe ku byafaayo oboolyawo binaatuyamba okulaba obulungi ebifaananyi n'okutuyamba okufumiitiriza ku nsonga kati ze tuli mu kuyitamu olwaleero. Mu mwaka gwa 1999 Dr. Besigye yawandiika ekiwandiiko ekyali kikolokota gavumenti ya President Museveni. Ekyo n'ekiwandiiko kyatukyusa obulamu bwe embagirawo era ne kimukyusa olubeerera. Amangu n'embiro baamutwalirawo mu kkooti y'amagye ne bamuteekako omusango nti ayogedde ensonga ku platform oba ku
mumpuliziganya etaliwo mu mwezi gw'Oktoba mwaka gw'enkumi ebbiri bwe yalangirira nti agenda kwesimbawo okuvuganya kukulembeze bweggwanga twali tulowooza nti obaoliawo ekiwandiiko kyafuluma kyamuleetera ebizibu naye ate kino kyamuleetera nnyo ebizibu kubanga okuva ku olwo yafugira ddala omulaale wa Pulezidenti Museveni n'ebitongole bya gavumenti byonna byonna ebisinga obungi mu mwaka gwa 2011 nga wakayita emyezi mitono nnyo ng'okulonda kuwedde Dr. Besigye baamukwata era ne bamusaako omusango ogw'okulya mu nsi olukwe gavumenti yagamba nti yali akolagana n'aba yekera abe DRC oba Democratic Republic of Congo olwali okuteebwa okwewerera n'okutiisibwatiisibwa okwali kutegetwa kulambe kwali kungi yalina okudduka mu ggwanga n'agenda mu ggwanga muse egyamala emyaka ena mu mwaka gwa 2015 bwe yakomawo mu Uganda okwesimbawo mu 2016 kampeeni zaali zaakatandika ne bamukwatirawo ne bamusaako omusango ogw'okulya mu nsi olukwe ne bamusaako n'omusango ogw'okwata omukazi bwe baali bamusaako omusango ogw'okulyamu olukwe baagamba nti yali akolagana n'abayeekera ba PRA era ne bagamba nti yali akolagana n'abayeekera ba CORD ku nsonga z'okwata omukazi gavumenti yagamba nti mu mwaka gwa 1997 emyaka mwenda egyali gyayise baagamba nti Dr. Besigye yali akutte muwala w'omu ku mikwano gye gwe baayitanga Joanita Kyakuwa waayitawo emyaka mingi ekooti enkulu erekulemberwa omulamuzi John Bosco Katutsi yagoba omusango guno era neeraga nti byonna byonna bye baali bamutaddeko byali byabukuusa byali byakugezaako kumukolokota nakumulima mpindi kumabega kinajjukirwa nti musango ogwo gwe bateeka ku Dr. Besigye ogw'okwata omukazi eyali amuwozesa kati yakulira akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Justice Simon Byabaka Mamugyenyi Jeno Kayihura yali nnyo musango ogwo n'olwaleero komishona Jeno akulira ekitongole ekisolooza emisolo mwami Musinguzi Rujoki nabo baazanya paati y'amaanyi mu muzannyo ogwo gwe baali basibye ku Dr. Besigye mu 2016 omwezi gw'11 omwaka 2015 Dr. Besigye ne banne bwe baali basibiddwako emisango egyo baatwalibwa mu kkooti enkulu okweyimirirwa ng'omusango gwali gukyagenda mu maaso abasirikale bamukwata mundu abaali tebali mu uniform naye nga bambadde ebyambalo ebiddugavu baalumbagana kkooti ne bagyetooloola era ne bawamba ne obusenge obwali bukwatibwamu abasibe abaali balindiridde okweyimirirwa era oluvannyuma lwa byonna okweyimirirwa kwalemesebwa kubanga abasirikale baayingira mu ofiisi zonna ne bazikyankalanya abo baali bayita ba black mamba era abasibe bamaliriza nga baziddwayo mu nkomera omwogezi w'amagye mu kiseera ekyo Major Felix Kulaije yagamba eggwanga ya ba black mamba baali bateekeddwa ku kkooti basobole okukwata abo abasibe singa baba bateereddwa basobole okugulwako emisango emirala mu kkooti ey'amagye bannayuganda baanyiiga ne balaga obutali mumativu ne basitula amaloboozi gaabwe era gavumenti kyeyaddamu kwali kuwera nkuŋŋaana kuwera kwekalakaasa na kuwera byonna byonna ebyali byogerwa ku muzannyo ogwo musango ogwo mwami James Nsababutuulo nga yali minisita w'ebyempuliziganya mu biseera ebyo yawera okwogera ku rediyo ku musango ogwo era n'alabula nti rediyo oba tivi obempuliziganya yonna eneesangibwa ng'eyogera ku nsonga eyo yali egenda kugibwako layisinsi yaayo omulamuzi John Bosco Katutsi bwe yawa okulagira kwa kkooti ng'alagira balekeraawo okugulako emisango oba okukozesa Dr. Besigye mu kkooti y'amagye Jeno Eric Mwine yazimula ekiragiro kya kkooti ekyo ekkooti etaputa ssemateeka bwe yayongera nayo n'esala omusango ogwo n'eragira Dr. Besigye balekeraawo okumuwozesa mu kkooti ez'amagye Pulezidenti Museveni yavaayo n'abeera nga bw'agenda okulwanyisa okusala kwa kkooti okwo ng'akozesa amateeka ng'akozesa n'ebyobufuzi era yagamba nti agenda kulonda abalamuzi abakolagana ne NRM bwe baba babeera ku ntebe y'abalamuzi mu kiseera ekyo era nga bwe mwalaba Dr. Besigye bamaliriza
ngabamu nominate nzo kwe simbao kwa president mwaka kwa nkumi bili mwaka na henga bamu nominate nze alimu komerati okupa kolo basemo neva nyago okubona abona kwa Dr. Besigye neva nevu bali balwani dembe tekwa kunga kwa agenda maso paka onakulwa liru unakulwa liru emisango mingi nyo ejimu simbidwa ejimu tekedwa ako tasobola kujukira mirundi ya kwatibwa misango mingi ejimu tekedwa ako nete wali nogumu wali kumusinze mwaka wa 2007 muganda we kubaita musasi zifete yafa oluvanyuma lw'okutulugunyizi bwenyo mukomera kumale bangi deni bangi kubaganda bafe abalwanidde eddembe babonyebonye nnyo batulugunyiziddwa n'abalala bafudde era naffe wano tujjukira mwami womu ku mumyuka wa president wa National Unity Platform mwami Roxane Zedriga bawa deputy waffe Dina Zedriga naye yabuzibwawo era kati emyaka 20 taddangamu kulabika mu mwezi ogwokubiri omwaka 2006 gavumenti yaleta omwami gwe bayita Kizige Moses ono yali mbaka wa parliament wabo gabula county era ngalimu yali mu wa magezi wa president oyo bamuleta n'ateeka omusango ku Dr. Besigye n'agamba nti Dr. Besigye ono nga yali omusango wa president Museveni mu nsiko naye baleta omuntu n'agamba nti ebipapula kweyayingirira essomero lya Kitantre Secondary School mu mwaka gwa 1969 byali bifu ekyo nno kikulage nti Museveni bw'aba asazeyo okulwana okulwanyisa omuntu yeyambula buli kitiibwa kyonna n'obuntu bulamu bwonna abweyambula basibuliranya kyewuunyisa nti nno gavumenti yagenda ne mu kyalo kya Dr. Besigye n'enfunayo abannakyalo ne bajja bawa obujulizi bagambe nti ddala Dr. Besigye yali teyasoma era ebipapula byeyali yakozesa emyaka 37 egyali giyise nti byali bifu naye nga bulijjo gavumenti ya Museveni ebintu bino byonna byereeta tekiri nti ebe yagala omusango ogukusinge nedda baabagala kuswazaswaza baabayagala kumalira budde mu kkooti baabagala kuteeka kubuusabuusa mu bantu abantu bakutunuulire nga babuusabuusa obwesimbu bwo ensonga endala gye njagadde okwogerako ekwatagana ekwatagana ku mbeera gye tuli mu kuyitamu olwaleero ye mu December wa 2004 mujjukira ntino omulundi ekibiina kya FDC oba Forum for Democratic Change bwe baagezaako okuwandiisa ekibiina ky'ebyobufuzi abantu bangi nnyo baawagibwa gavumenti ne bajja ne bagenda mu kkooti ne bawakanya okwewandiisa kwa FDC ng'ekibiina nga bagamba FDC kibiina kyabayeekera baaleeta ensonga nga bazisimbye ku kabonero ka FDC ku mibala gyayo ne ku bintu ebirala ebyali mu FDC era oluvannyuma lwa byonna mujjukira nti omusango gwateekebwayo nga bagezaako okulemesa FDC okunominatinga bakandidate bannayuganda bannange nfubye okutottola bino byonna ebinna ebyafaayo okusookera ddala nga njagala baganda baffe abato mu myaka abaali abate ennyo bino ebintu nga bibeerawo basobole okumanya ekibadde kigenda maaso mu ggwanga lyaffe njagala bamanye ebyafaayo by'ensi yaabwe naye era njagala bamanye nawa bwe tuli basebo ne bannyabo njagala okubasaba abasobola mugende musome akatabo ka Dr. Olive Kobusingye ke bayita The Correct Line oba musome akatabo ka Daniel Kalinachi ke bayita Kizza Besigye and Uganda's Unfinished Revolution mujja kutegeera Museveni yaani bwe tuli mu kulwanagana naye mujja kutegeera omuyekera eyawamba ensi yaffe oluvannyuma lw'okukulembera olutalo lwatirimbula bamaama baffe ne bataata baffe olunaku lwaleero nga tufugira ku mudumu gwa mungu mujja kumutegeera bulungi kiba kirungi nnyo ne tutegeera omuntu gwe tudiringa naye kijja tuyamba nnyo naffe okumanya sitepu ze tulina okuteekinga ekyokubiri njogera ku bino ebintu okusa ekitiibwa mu abo abatusookawo nga Dr. Besigye ne banne abaakulembera mu lutabaalo luno naffe ne batuwalo okumanya nti Museveni alwanyisibwa ate Museveni naffe tulina okakasa abanaddako nti si kulwanyisibwa bulwanyisibwa naye Museveni awangulibwa
Ekyokusatu era ekisembayo. Njogera ku byafaayo bino nga njagala baganda baffe bonna bonna bamanye nti nno okusoomoozebwa nze ng'omuntu gwe mbadde mpitamu okuva olunaku lwe nayatula nti ŋŋenda kwesimbawo mu 2021 si bipya. Bino byonna byonna bw'oba obigenderedde kabadde kagenderere kagezaako okutunafuya, kugezaako kubuzaabuza, kugezaako ekifaananyi kyaffe okukikubamu ebituli era nga bwe kibadde eri buli muntu agezezaako okugyayo omutwe n'ayagala okuwakanya efuga bi erya Museveni. Njagala mumanye nti ba dictator babeera batiitiizi. Museveni mutiitiizi nabo baakozesa batiitiizi kuba amazima gazitowa nnyo era tebasobola geetikka. Kyovaolaba beekweka mu bulimba na kutiisatiisa. Bannakyemalira bonna kye basooka okukola oba ogendedde mu byafaayo n'otunula basooka kugezaako kuwanguzi oba kusikiriza abo ababawakanya babeegatteko. Naye kukigaana ng'olubajjayo eryanyi lyonna. Era Mukama bw'anaaba mpadde obudde n'obusobozi biseera eby'omumaaso nja kubayo ate mbatottolere bantu bameka na mirundi emeka gavumenti ya Museveni gy'esobodde okuntuukirira oba gye yafubwa okuntuukirira ebaali bakyasobola okuntuukirira nga bagezaako nange okumpa ku ezo zi biliyoni ze babbye ku bawi b'omusolo bagezeeko okundongowaza nange okunteeka ku sayidi yange. Naye baamala kulaba nti tekisoboka, baamala kulaba nti nze sigulirirwa, awo ne basalawo bagyeyo eryanyi lyonna lyonna, ne basalawo banaabe ensonyi zonna zonna. Naye ng'oggyeko ekyo baganda bange, njagala mmanye nti bannakyemalira ekyokulwanyisa oba wiponi gye basinga okukozesa ate eky'ennaku ge mateeka. Ng'oggyeko okugulirira, ng'oggyeko okutiisatiisa, bakozesa amateeka nga ttuulu yaabwe oba ng'ekyokukozesa. Kuviira ddala mu bazungu nga bafuga omwana w'omuddugavu n'efuga bbi mu apartheid South Africa paka ku Bashir, ba Hosni Mubarak, ba Gaddafi n'abalala bakozesa tteeka nga weapon ey'okunyigiriza bannaabwe. Okuva lwe twalangirira nti tutandise People Power Movement, gavumenti ya Uganda efubye okukozesa amateeka mu ngeri nkyamu okugezaako okutulemesa. Mu Arua mujjukira ng'oggyeko eky'okunteekako omusango ogw'okulya mu nsolo kwe baagamba nti bansanze n'ezimashini gaani bbiri mu rumu yange newankubadde zaamala ne zibula ng'empewo. Banteekako omusango nze wamu ne bannange nti twakuwa emmotoka etayitamu masasi naye nti ffe twagikasukira ejjinja n'eyatika. Twakwata ejjinja limu abantu 30 n'omusobyo ne twasa emmotoka eyo yenjogera ya Museveni ne banne. Oluvannyuma lwa byonna baateekako omusango ogw'okuwakanya omusolo ku intaneti. Era olunaku lwaleero ntambulirako zi police bond ku misango egisukka 20. Mu mwaka oguwedde ekitongole ky'omusolo ekya Uganda Revenue Authority kyandeetera bbiiru ennene gye sirabanganako ne baŋŋamba nti bateebereza nti nali nkola ssente nnyingi nnyo naye ate nali siwa musolo gumala. Mujja kujjukira nti omwaka oguwedde era nze wamu ne bakulembeze bannange omuli mukulu Joel Ssenyonyi n'abanaala bwe tubadde tukulembera ekisinde kya People Power baatutwala mu kkooti ne batuggulako omusango ogw'okubeera nga tukulembera ekisinde kye bayita People Power. Mwe bannamawulire mukijjukire ekyo. Emisango ekiteekeddwa ku nze ng'omuntu mingi nnyo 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 nnyo. Bataddeyo abantu ne baateekako emisango nga batandikira mu kugamba nti ettaka lya wano ekamo kya tuyimiridde olwaleero nti tulina mu bukyamu, ne bagamba ne baleeta omusango nti amaka gange e Magere niwo mu bukyamu, ne baleeta n'omusango nti e Busabala gye nnyina biiki nayo niwo mu bukyamu. Well, buli omu akimanyi nti bino ebintu mbadde nabyo emyaka egisukka 10 naye ekyo tekiganye gavumenti wakati mu buswavu bwayo okuvaayo n'ereeta ebintu ebisesa ng'ebyo. Naye era mumanyi nti byonna byonna biriwo kubanga nakigamba ate nga sikizaayo nti ŋŋenda kwesimbawo ate tugenda kuwangula Museveni mu mwaka 2021. Juzi wano bwe twavaayo
netulangirira ekibiina kya National Unity Platform ng'ekibiina ky'obufuzi. Abantu abamu baavaayo ne bagamba nti twalondebwa okulembera kino ekibiina mu bukyamu mu bumenyi bw'amateeka. Newankubadde kiswaza nnyo ngera bwe kibulikika, abantu be bamu baali ku press conference nga balina membership card ze baafuujinga byonna mu biina ku kamera ne bagamba nti bagenda kuloopa mu kkooti. Naye ate kyewuunyisa nti bwe bagenze mu kkooti okuloopa omusango ate zi membership card ze bagambye nti balina tebaziwaddeyo, era ne bagamba nti ekibiina mu kiseera ekyo kyali tekigaba membership card era tebabawa membership card. Eno ensonga eringeri gyeri mu kkooti sigenda gyogerako nnyo kubanga ekyo kkooti tekikkiriza kwogera ku musango nnyo guli mu kkooti. Naye era ndowooza mulaba oswavu bwa President Museveni ne banne baakola nabo. Tuyina obukakafu nti ebitongole bya gavumenti naddala ebikuumaddembe be bali emabega w'abaana abantu bwe babateekamu ssente ez'omuwi w'omusolo okugezaako okulwanyisa abo abagezaako okulwanirira bannayuganda. Naye kituwa essuubi baganda bange nti ebintu bino byonna byonna tebyakasooka okukolebwa. Bino ebintu byonna byonna bizze tebimalako, era mbakakasa nti ku mulundi guno tebigenda kumalako. Ebyo byonna nga mazze obyogera baganda bange, ebyo byonna nga tumaze obyogera, njagala okutwala guno omukisa ate okwogera ku nsonga ebadde mu mawulire, ebadde ku mimwa gy'abantu ebbanga lino lyonna lyonna eriyise. Mbyogeddeko waggulu nti buli gavumenti bwe yagadde okulwanyisa abo abagivuganya wabaddengawo bannayuganda abeereeta bo nga beetegefu okukozesebwa. Bangi baadde bannaffe, abalala abadde ku bantu abatumanyi, abalala bannayuganda ababeereeyo naye nga bo tebibakwatako ne baba balimba kasita babana babadde ssente. Dr. Besigye baakozesa bakyakuwa, baakozesa bakizige, baakozesa bagiribatani naitwe, baakozesa byabakama n'abalala bangi. Ku nze muze mubalaba bwe bakozesa era nga abalala nabo bakyajja. Naye njagala okubakakasa mmwe basajja mmwe nti amateeka gali ku ludda lwaffe, bannayuganda bali ku ludda lwaffe, ne Katonda ali ku ludda lwaffe. N'olw'ensonga eyo tujja bawangula buli kapandi ke muleeta. Bwe nasooka okwesimbawo mu Kyaddondo mujjukira bangi nnyo baagezaako okutulwanyisa nga batukubamu ebirungi naye kyabakola bubi nti tebaamalako. Kati olunaku lwaleero bazze nga bawakanya buyigirize bwange nga bawakanya n'ebirala ebyo. So njagala kino mpozi nakyo okiteeka mu butongole nti bannange, mu ggwanga eritambula obulungi, mu ggwanga erikulemberwa obulungi, abakulembeze balina okuteekebwa okubibwamu tooki. Abakulembeze balina okubibwamu tooki. Tewali mukulembeze alina kugamba nti talina kubuulirizibwako. Nange kennyini buli mukulembeze alina okubibwamu tooki, buli mukulembeze alina okubuulirizibwako. Naye ngera bwe nze mbannyonnyola, bw'ogoberera bino ebya Museveni, kuno si kubuuliriza. Kuno kugezaako kunafuya, kuno kugezaako kunima mpindi ku mabega. Obulamu bwange bwonna nga mmwe bannanga basinga abamanyi, obulamu bwange businga mbulibinze mu maaso gammwe nga mundaba, mbulibinze mu kamera. Tewali kintu kyonna kyonna kikwata ku nze kyesoogeddeeko mu lwatu obutali mirundi gumu, ekitali mirundi ebiri, ekitali mirundi esatu. Naye olwa okusaba kw'abangi n'olw'okwagala nyongera ate nkikube mu tooki, nyongere mbiteeke musana, nsazeewo olwaleero nateera mbeeyo mbiteekewo straight. Era ensonga ze zino wammanga. Ensonga esooka, nze Kyagulanyi Ssentamu nazaalibwa nga 12 omwezi ogwokubiri omwaka 1982 banzaalira Nkozi. Mukulu wange ali awo gwe bayita Julius Walakira ng'ono gwe nzirako nga maama y'omu ne taata y'omu bamuzaalanga 23 omwaka omwezi ogw'ekumi omwaka 1979. At least bw'oba ogendedde wiwandiko byonna byonna ebiri official ebibye. So tewali ngeri
osobola kungamba ndi ate nze banzala nga 12 ogwokubiri 1980 ngati omuntu gwenzirako ngomukyala yomuyi yatuzala ngaye bamuzala emyezi 4 ejali giyiseewo. So mukazi tasobola kufuna nguto mu myezi, in fact esatu n'ekitundu tasobola kuzaala leero, ne wayitawo emyezi esatu n'ekitundu n'azaala omwana omulala. Natandika okusoma mu 1986 era nga nasomera mu Saint Mary Maria Goretti Nursery School ekamwokya. Eryo essomero lyabeeranga mu kifumbira wali ne kati liri awo awemabega waki mu kizimbe era musobola okiraba nzenna abasebo ne banyamu. Nasoma B2 no, nasoma B1 mu Kusite Primary School kati baliyita Alia Primary School liri awo kamwokya waggulu era B1 nagisoma mu 1987. P2 nagisomera Kanoni Umeya Primary School 1988. Eyo no gye nayigira n'okusoma esaala z'abasiraamu, temunsanga ne mumpita omusiraamu nasomerayo busomezi. P3 nagisomera Kasaka Primary School ewaffe Gomba 1989. P4 ne P5 nagisomera Kanoni Catholic School 1990. Eyo no nasomerayo kuva mu 9 mpaka mu 9 mugumu P4 ne P5. P6 nagisomera Saint Aloysius Primary School e Bukalagi 1992. Eyo no gye nali ngasoma bulungi, kitange n'asaba headmaster waffe ebiseera ebyo bamuyitanga Mr. Kato, namusaba mu ssomero gye nali mbadde gye nasomera P5 Canon Catholic School, namusaba anzikirize mbigesitalinge nsobole okutuula P7. N'olw'ensonga eyo P6 nagisomako ttaamu 2, ttaamu yasembayo nagimala nasoma P7 era ne ntuula ebigezo mu mwaka gwegumu ogwo ogwa 1992 ne mpita ne ŋŋenda mu senior 1. Tata wange yaweebwa amagezi nga ali mu kuziza fomu zange ez'okutuula P7. Yaweebwa amagezi ng'emyaka gyange bagyongereko emyaka 2 gisobole okwatagana n'emyaka gy'abakandidaati abo abaali batuula P7 mu kiseera ekyo nga mwe muli ne mukulu wange gwenzirako Julius Walakira. Era eyo ensonga lwaki we nali ndigisalinga mu P7 baateekawo 1980. Ekyo nno ensobi gye nalina okutambula nayo empapula zange information erimu esobole okufaanagana, nalina okutambula n'ekyo paka ku senior 4, nalina okutambula n'ekyo paka ku senior 6, nalina okutambula n'ekyo paka ku university. Newankubadde natuula P7 nga ne P6 mwana wattu nasoma bulungi era ne mpita ne ŋŋenda mu senior 1. Naye ngera bwe mbanyonyodde nti nalina okontinuinga nalina okugenda maaso n'eyo mistake yali ekoleddwa ku mpapula zange paka emyaka paka mu mwaka ogw'12. So kino njagadde mukibajukize nti taata wange omugenzi kati JW Sentamu emyaka 9 egiyise mu mwaka gwa 2010 aina interview gye yakola era nga video recording eyo gyeri ng'annyonnyola engeri bino byonna byonna gye byali bikoleddwa oyo yali kitange omugenzi JW Sentamu. Eyo video eri available era tujja gibawaako. Ensonga y'emu omu ku bakulu bange Ediawe waliwo interview gye yakola emyaka 14 egiyise mu 2007 era n'akinnyonnyola bulungi nga bwe nasobola okutuula P7 nga ne P6. Era n'omu ku bakulu bange Nyanzi mu 2008 waliwo interview gye nalabye era nga naye yali akyogerako. N'olw'ensonga eyo eno ensonga si mpya, eno ensonga tezze lunaku lwaleero. Lwali nali nyina okufuna passport nga maze okkula bwe naweza emyaka 18 nga ze neetegerera. Bwe nali nfuna passport
awo winagenda okutereereza records zange zino nga ndi muvubuka wa myaka 18 olwensajja kudde era bwe nali nfuna passport nasala swearinga affidavit eyali ekorectinga obwo bukyamu era obwo bukyamu ne buterera okuva mu mwaka ogw'12 kati emyaka 20 egyakayitawo. Nalabye abantu abamu ku social media nga bagamba tinakyusa emyaka gyange we nabadde ngenda kwesimbawo wano mu 12-17. Yagala obasaba mugende munoonyereze bulungi nnyo sente ze babasasula okutulimirira muzikozese bulungi mukole research muleme kola nsobi ate zigenda baswansa mu maaso g'abantu. Ekikwatagana n'amannya gange nakyo nja kyogerako erinnya erimu wasentamu nga waliwo single S eddala nga waliwo double S naye nga byonna byange nga nze Kyagulanyi sentamu emu eriko single S endala eriko double S baadde bagufudde musango naye njagala obategeeza nti nayo neyo ensonga twagitereeza mu 2017 we nali ŋŋenda okwesimbawo mubaka bwa parliament nakola kye bayita statutory declaration ng'amateeka bwe geetaaga era ekyo ne kiterezebwa era ensonga lwaki bannominatinga okwesimbawo gw'omubaka wa parliament nagenda ne mu UNEB ne baverifayinga oba ne bekenenya empapula zange ez'obuyigirize era nazo nekenenye bazikenenya bulungi kasubire nti ekyo kukiyitanya ekyo kijja kuyamba baganda baffe abali eyo emitima begibadde gyewanise nga balowooza oba bano abantu abatulimirira bayinza okuba n'obutuufu bwonna tebalina ndi muntu agoberera amateeka mbadde muntu agoberera amateeka ate n'okugamanya nga manyi mbadde muntu akkiririza ennyo mu bwesimbu atambulira ennyo mu bwesimbu yagala ennyo mu bwesimbu ttiimu yange yabannamawulire bwe neebanga erina kyeyagala okulungamya mu nsonga ezo ejagenda maaso n'okukola ekyo era nja kuba mbategeeza abasebo ne bannyabo naye nga bwe mbagambye nvuddeyo ndudde kino kya addressing nga njagala bekeje begwenyalwe naera nga manyi nti ku lasti bagenda kufiira mu firimu yaabwe kati katuddeyo okusoma kwange tekunaggwayo twakomye nga maze P7 nga ngisomedde mu masomero 7 tugenze mu secondary senior 1 first term nasomera St. Maria Goretti Secondary School e Katende senior 1 second term nenvayo nengenda Brain Trust Academy e Rubaga enasomerayo kuva mu senior 1 second term mpaka senior 3 third term kuva 9-3 mpaka 9-5 senior 4 nasomera Kitante Hill School eyo nno Kitante twasomera ne bannangi bangi nnyo ba Master Baloti ba Tumumani ba Baby Kuru ba Rude Boy Demo bonna twasoma nabo Kitante tewankubadde abamu twali mu class emu ate abalala nga batuli mu class ya waggulu nkomye ku senior 4 mukobere senior 5 first time najisomera ku Alliance Advanced Secondary School e Kamocha ogwali mwaka gwa 9-7 senior 5 second term nengenda Lubiri Secondary School ewo wena inzeyo mu boarding ekyomukisa mubi ndimweyo tamu yenyini mama wange weyafiira accident nenisomera era nali nyina okuvaayo mu eryasomero eddungi erya Lubiri senior 5 third term olwo nengenda Kololo Secondary School wano ku Lugogo Bypass eno kyenasomera ne senior 6 era mu November ne December 1998 netula ebigezo ebya senior 6 bwe navaawo naweebwa ekifo e Makerere University era ngaawo nali mbereddwa ekifo okugenda okusoma degree Bachelor of Arts in Social Sciences mu 1999 nasoma omwaka ogwo twasoma n'abantu bangi nnyo
abebitiibwa byakuba mbogerako gye bujja era ngaawo nali nkola amasomo erya anthropology erya political science n'erya economics naye omwaka ogwo gwennyini nga gugwako nayina okudropinga out kubanga baali bampadde ku private sponsorship twasasulanga ndowooza emitwalo nga 4-5 buli semester ezo sente zaali nyingi nnyo nasobola ndowooza kusasulako semesters 2 n'abaali banyambako banyanzi n'abalala nga yala zitandise okubakuba nga sobola kusasula kosi yange era nalina okudropinga out kubanga nali njagala nnyo okusoma naye nga sirina sente ate ng'ebiseera ebyo interest yange mu music yali erinnye nnyo ne mu drama nagenda ne applyinga buto e Makerere ne applyinga for government scholarship kubanga ebiseera ebyo nali mu kunoonyereza kwange bangambye nti ku department ya music dance and drama waliwo abajja direct naye ate waliwo n'abalala ng'ogenda n'okola practical exams nagenda nekola practical exams era nempita era bwe nayita bampa ekifo ku government scholarship Makerere University mu mwaka ogw'12 era nensoma ne bantikira mu mwaka ogw'12-13 e Makerere University ne diploma ya music dance and drama kati awo nezira ku street neto nensoka nekubayo emyaka gyange nga 13-14 nga nsoma bya ku street tunaba tutuza okubanyonyola ku buyigirize bwange bw'oku street ja kubanyonyola banyonyole n'ensonga lwaki abamu bampita fada abamu bampita generali naye eyo street education nga wamaze okuyitawo akabanga mpozi nekirala kinsanyusa nti okusoma kwange kuno kwonna nakusomera mu light era bantu bangi nyo benasomanga nabo mikwano gyange bangi bandaba olwaleero era nina essuubi nti bangi nnyo benasoma nabo ate nga mulimu ne ba public figures bangi kakasa tibajja kuvaayo nabo bawe obujulizi ku bino byenjogerako nga bikakase ti byonna byenjogera bituufu naye nanga bwe mumanyi baganda bange kyoluvannyuma lwa byonna nga mumaze okutuwagirawagira naffe twesobola kati nga n'essente z'okusasula tuition tekyali kizibu naddayo ku ssomero mu mwaka mu mwezi gwa August 2016 nagenda nensaba ekifo era ne bampa okusoma digiri yange endala ey'omumateeka gye bayita LLB mu university gye bayita International University of East Africa e Kansanga wayitawo emyezi mitono Cavendish University naye neggulawo law school wano e Kamwokya ate engeri gye nali nkolera wano nga te wano Kamwokya kumpi nagenda nensaba ekifo nenkola transfer okuva International University of East Africa nezijja nsome amateeka era nga mbadde mu mwaka gwange gwakusatu nga nsoma digiri yange y'amateeka naye olw'embeera gye tuyitamu olwaleero n'okunyigirizibwa n'okugobererwa mu mbeera yonna mbadde nyina okukola ki mbadde nali nyina okuyimiriza okusoma kwange okwo basemu ne banyamu mpozi kambategeeze nakolayo ne short course gye bayita leadership for 21st century eyo nga nagisomera Harvard olwaleero era nyina course gye ndi mukola ku university bagiyita South New Hampshire University mu America naye era nga bwe mbategeezezza nti okusoma kwange okwo mbadde ate nyina okuyimiriza tumale otokujjako Bosco ndyoke nzireyo ebibanantikira nga ndi mu State House saawa zino kakasa nti bangi kummwe muli mu kwebuuza kyava ku ki okusomera primary mu masomero kumpi 8 secondary n'okisomera mu masomero 7 university n'okisomera mu universities 4 nga te university emu yokka gebakutikidde jajja kitya ekyo ekyo nakyo jakyogerako bwe nti nanange nti obulamu bwange mbubadde bwaku kupambana obulamu bwange okufaananako n'obulamu bw'abantu abalala bubadde bwa mitobo era nze okusoma kwali kusobola okugaana kubanga mikwano gyange benakola nabo bangi nnyo okusoma kwagana
Sikuwa tebali bagezi musomero. Sikuwa bali tebagala kusoma. Na yo uluembera. Jibali baina kukuhita. Kukugeza. Zetata wange. Ya ina abana basuka makumi asa. Ngata ina na abana balala bala binida. Kugama family abana betu suka makumi asa. So. Ngo kunyigirizi wa konsao ye. Kunji. Mama wange yenyini. Ya ina abana. Biazala. Urubutulu ya abana kuni. Na ya tinga ina na abalala. Abana. Bata zana inga abana be. Baganda bafi. Kafe naba ino tule zao. So. Ebintu bya school fees. Fedyali inga vizibu. Okusoma kwa fekwali inga kwa ambigo. Nze na chogela konti. Mama wange ngeri jari umusawo ya inangu kusiba kagiri kange. Plaster. Kubanga sa inanga angatone tuka kusome nungo ino kuingi rango wenye ra. Umusome sabuze rwati tuyamba denga tonga bando. Mwenu mwenye nyoranti ya kagiri. Kakozechi. Kalwandi. Na inga kagiri si kalwandi. Irobu munda banyumiza konti umusome sayansanga. Nze ya za wenye ranga te nsambo mpira ku lunch time. Nagamba kagere kaonyewe na mwole ngira era neziramu ne mpenyera. So kwe bubulamu mzewe na kuliramu. Siswala kuchogerako kwe bubulamu wafula chitengi. Era manyinti abana banji nyeyo mgetu. Aba isembulamu kwe uchubunji. Nabala habari mkuitamu. Techiswaza kubango utoba mumbeleyu. Kubango mzemba gama jinsi enonyo yomutu wakoze chintu na chikusa. So si oyo anyonyo denti chandenye kubanga kubanga kubanga. Ni wano kubanyonyola nti na chikola ne malako mu bugubi obunje nnyo so si nti mu bugubi obunje nnyo nalemererwa nedda petu tugenda kulemererwa basebo ne banyama manyi nti bangi nnyo kubanda pe abalodi abafu nomukisa ne basoma bulungi nnyo mbakumba bayoza yoza katonda yabagala na ye oboli awo abo tebasobola kumanya kyenjogerako nenga bujubato nimeyagamba he who feels it knows it. So, eyembera yetuise mbaganda bangi. Mpita nyo wekololo SS. Nesanga abana, baba avu. Labali kugeti. Chokaba nabwe elimu nda bali mukola vigezo. Nenga wanubo, bali kugeti. Bale nesedua ukuingira munda. Bata ambu doboli ya watambu dekuwa mpelewe. Najia kusomero. Kubanga ya galo kusoma. Na yembera temukiriza mbere yu. Bangi nyo, bali ingira mbitamu vigezo. Galobu dewawe deuda. Zomu kwa babana, ababe rangewelu nebega hili da. Oboli yao noita, kitao, obamu kuruo, nanyonyola basa, obana nanyonyolo msomesa, bakukirize osobolo kola ibigezo. So, nukunyonyo, nukusanga chowelu ya ibigezo ebimu, tutuwa bikola, angabe tuwa ni tuina bikola. Oboli yao singe mbeda alie singa ko, oburungi, singa tuwa osoma burungi. Eyono yemu kunsonga, luachi mfira wo, okulaba kitewali mwana wa geto, abena mugezi. Na yate na alemesi kwa mbele. Nyesonga la chimfila honda venga tuiteleza. Kubanga, bena itamu siguli omuncha soro bitamu na tukolo alero gaina emisanyizo ebyo. Mbela, ebela nge juo okulu anagana na omana wa geto. So mwe batoto wa geto, mwe abali mubiado, mwe abali musomero unyome kwa nyome kwa. Temwe nyoma bachariba nge. Ulijomba gamati, batu kasuka kula lirana yetu adana virimba. Batu za lange sobi na yetu wafuka insunga. Katiku enda babu demu getu. Mwola mange chimule chimeze mungu koto. Une ya kola nge yumu wino ya zimbe za kediku. Biligambo uvo uli labi wakanye yu. Mwola ge kuchagulani yenze. Ebe bintu ya dara. Uli bintu. Nechira baganda bange nga maliza. Njagala nyonyo mujukire nti otalo tulimu sirwangu obangu wakanya obulanyisa dictator agenda kola bulichimu era subira nti bulichimu oja chife singa muganda wange kuno simulimu wangu tujja kufirwe mikwano obagwe awakanya dictator oja kufirwe mikwano oja kulibwa mwenkwe oja kunyigirizibwa oja kusibibwa makomera. Oja kuogerewa mafukuli, oja kuswaziwa swaziwa, oja kutisiwa tisiwa, oja kulumbiwa mbulikona. Baja koze sabantu bobo wa doma nyiki bakuwa galanyo, bakulumba gani. Na je, lemera ko muganda wa. Okukwe muwendo, kutuina okusasula katuwa nilide dende. Okukwe muwendo, okusasudua, kubaba mba sasudena kula mungu wa. Mpozi, njagala mujukire.
mwena mwena abali eyo nti abantu bangi miliyoni na miliyoni abayise mu bulamu ng'obwaffe abantu abayise mu bulamu ng'obwange bali ebitundu ebisukka mu 8 ku buli 10 abwe mulaba abavuga boda ne zi degrees abwe abwe mulaba abameidi abwe mulaba ku zi washing bay si busiru si butayagala kusoma si butasobola no naye embeera ebateekeddwako naddala abo ababakulembera embeera ebatadde mu mbeera gye balimu kati era kye kitulwanyisa emisana n'ekiro tulabe ng'abaana baffe tebayita mu mbeera gye tuyiseemu kubanga tetuli shua ti baana aba mu mbeera eyo banasobola okumalako ngaffe ababazadde twamalako ekimpa essanyu nti nze enjiga zino lesoni ziyigidde ku bantu ngaba Dr. Besigye ngaba Mandela ngaba Malcolm X ngaba Martin Luther King era kansubire nti abaana abageto abali eyo nange banandabirako era ne bantwala ng'ekyokuyiga naddala nga nkyali mulamu njagala kumaliza baganda bange nga buno obubaka bujagenda eri akakiiko k'ebyokulonda akakiiko k'ebyenjigiriza k'ebyebigezo Uganda National Examinations Board n'ebitongole bya gavumenti byonna byonna manyi bulungi nnyo nti waliyo balooya n'abannayuganda ababawandikidde nga baagala okumanya ku bikwata ku kusoma kwa Pulezidenti Museveni ebikwata ku kusoma n'obuyigirize obwa mukyala we Janet Museveni n'abamu ku bakungu aba NRM ne baminisita mubadde bambangu nnyo okuwaayo ebiwandiiko byange byonna era njagala obbasoomooza bwe mubanga ddala mugamba nti temulina kyekubira bwe mubanga mugamba mugoberera amateeka njagala obbasoomooza okuvaayo muweeyo ebiwandiiko ebyo ebikakasa nti Pulezidenti Museveni alina obuyigirize obwetaagisa njagala obbasoomooza muveeyo mulage nti Pulezidenti Museveni obuyigirize bwayogerako ddala bw'alina njagala obbasoomooza muveeyo muleete ebiwandiiko ebikakasa nti ddala emyaka Pulezidenti Museveni gy'agamba gy'alina era njagala obbasoomooza okuvaayo okakasa nti ddala Pulezidenti Museveni munnayuganda nga bw'agamba ebyo amaze obyogerako ebirala nja kulindirira ebibuuzo byammwe basebo nebanyama mwebale nnyo mwebalire ddala mpozi ngenda basaba oboolyawo nga tetuna nga sinaddamu bibuuzo wetumaliriza mbiuza kantwala ebibuuzo byammwe mala okuddamu ebibuuzo byammwe vidiyo zezimu zembadde njogerako nga eya mukadde wange newakubadde yatuva ku maaso emyaka 5 egiyise naye ebyo ebigambo yabyogera emyaka 9 egiyise nabyo kijja kukola bulungi mubiwulire oboolyawo n'ebirala byonna bijja biteeka ku social media basebo ne banyabo bwati wali bibuuzo njagala twogere ku nsonga eno kuba ensonga enkulu mulabika nga batalina kibuuzo kyonna munyonyose mwebali nnyo mwebalire ddala kambasabe katika kansabe waliwo vidiyo gye twabadde ttiimu yaffe gyebadde yagala okulaga abannamawulire simanyi oba munaatandika kamera zange ne zigitunuulira oba asobola ogireetemu genda basaba tutegeeza a screen right behind you friends mfuna ku maama w'omugenzi agwetinalo nfuma sentamu omwana oyo yali
mukaraba karaba ki yateganya nyumu bikambu ya kwavula anti atarudewo nga tayagala yavula oba okutambula kale omwana bwe malirira kutaka ne mulaba nze mwenyini ngaomwana oyo ajja kuba mulungi oma maama wakumeka wa kumi n'omu baana abalenzi nina abaana ba kumi asatu mu omu kakati ne kakula nga mwana mulungi wa mpisa nnungi nekakula nga kakujukuju kagezigezi nga Bobby Robert yazaliwa ng'omwana nga mfuna ku mama w'omugenzi Magweti Nalunkuma Sentamu omwana oyo yali mukalabakalaba yateganya nnyo mu bigambo bya kwavula nti ataludewo nga tayagala yavula oba okutambula kale omwana bwe malirira kutaka ne mulaba nze mwenyini ngaomwana oyo ajja kuba mulungi oma maama wakumeka wa kumi n'omu baana abalenzi nina abaana ba kumi asatu mu omu kakati ne kakula nga mwana mulungi wa mpisa nnungi nekakula nga kakujukuju kagezigezi ngate katwagala mu myaka mwana nga awezeza emyaka nga kumi n'etaano katonda we yatwalira maama we katonda atusase netumukuza netumutwala ku ssomero ekanoonyawo ku Roman Catholic Church primary school natekesagana n'omukulu w'essomero nti omwana ono nga bwali bright bwati nsaba kole P7 mu 6 Edmasira nakkiriza kulyatoke nakajanjalo kano kade kaffe mwana kamaze emyaka nga kikumi bulijoka maama kamisita kata akyali Edmasita eno yali P5 eri nali kabazimba office nendoza tebagimala Robert bwe yagenda mu masomero ga waggulu yakola dda bulungi naye ng'anyumirwa nnyo ennyimba ezibeera ku rediyo ku azikwata bukusu n'aziyimba n'azimba azina n'okuzina nali Makerere nze nali nkola social sciences ye ng'ali mu department ya MDD information technology kati yad majored in literature Bobby Robert yazaliwa ng'omwana nga mfuna ku mama w'omugenzi Magweti Nalunkuma Sentamu omwana oyo yali mukalabakalaba yateganya nnyo mu bigambo bya kwavula nti ataludewo nga tayagala yavula oba okutambula kale omwana bwe malirira kutaka ne mulaba nze mwenyini ngaomwana oyo ajja kuba mulungi oma maama wakumeka wa kumi n'omu baana abalenzi nina abaana ba kumi asatu mu omu kakati ne kakula nga mwana mulungi wa mpisa nnungi ne kakula nga kakujukuju kagezigezi ngate katwagala mu myaka mwana nga awezeza emyaka nga kumi n'etaano katonda we yatwalira maama we katonda atusase netumukuza netumutwala ku ssomero ekanoonyawo ku Roman Catholic Church primary school natekesagana n'omukulu w'essomero nti omwana ono nga bwali bright bwati nsaba kole P7 mu 6 Edmasira nakkiriza